Nsubiyeyo mutya mwenna bannayuganda abali ku channel eno era bannayuganda baakowa ebintu by'okugula data. Kakati batendeka VPN akapya nze Marustek era nga tetunnakweyongera kukasetinga. Badde mbasaba munyige pencil eri awo wansi wa video eno erya red eriko subscribe, onyige ne like button eri awo wansi wa video era nayo, era episode biri mu description munnange. Bakayita Bolt UDP kakano wano era nga ogendagenda ku Play Store okasearching kafaanana bwe kati. Olwoka downloading kagulewo. Nga bwetuyongera maaso, bwegala video ya HTTP custom, egala video ya Sox IP, egala video za UNEP, egala video ya Stack VPN, so kibera mu channel eno nazo n'oziraba. Omala okagula, genda nokukana akantu kana no dot obusatu buli wano ogulu mu nsonda buno wano. Ononye option gye bayita settings, gikoneko. Making sure nti forward UDP kwe gitaddeko eno option eyo M235. Making sure nti gitaddeko forward DNS eddako ne make sure nti active and automatically clear logs naye nga kweri. Ziteekeko zo option 3 zenkugambye. Vibrate no gyagiteekako ne tugeza n'oteeka mu premium mode kwateka jja kukola. Ddayo emabega. Omala okuddayo emabega, genda ne wali all country server. Genda wano option esembayo bagiyita UDP hysteria. Genda ku option eno ey'okubiri eno gyenkonyeemu eyo. Genda nayo ku UDP hysteria option esembayo. Omala okikola munnange nga bwenkikoze, nyiga ku pencil lino eriko kipawa lino erya red lino. Kipensa kino kinene kino kyenyizeeko. Okalinde kagenda kuga nti connected. Kalwawo connectinga kakonectingirawo ku click emu nga bw'okalaba kakoze. Kati kukagasa nti kakola, ogenda kujja wano ku Telegram wano. Ngenda kulaga nti kaba kakola bulungi nnyo era nti oba osobola okukola buli kimu kyonna kakola ku TikTok, YouTube, Facebook, Twitter, Telegram, Chrome, Google, zonna kasaziba nga zeetagisa data ko kakolako bukozi. Ndowooza olaba wano kaba kakola kadownloadingirawo tekalinda. Kiwedde nenzo.